doing? Era wano wendi ni mu feeling. Nze nazze ndi serious. Why for the praise of the Uganda? Overlook. Nabaga ndi malirivu nga katogo, kasirira we katokota. Ayo awe. Nge nabira zungulu. Egandalo ly'okulayira libadde abamu likyatuliko. Ke tulinda okulayira kw'ababaka oba nabo banaagabula enkoko ne piraawo. Ab'ebyokwerinda mwebale kwetala ku nguudo, bwe bambuka, bwe bakkirira, kyabadde Kampala wano. Jeno Kayihura naye yasooka kweraba kifeesi mu kibuga okulayira kusange nga bali mu kkomera. Gendo banoonyezeeyo mu biseguusi. Ani yeetekera kifeesi okujjako ayagala okumukuba olubale mu mutwe. Kirabika buli omu afuneyo kapisita akatono kubanga kifeesi iyo erabika ekyakula bukuzi. Come and tell us about your face, please. I've started the one with your face, I'm tired. How can you have your face here? Ojo otandise erina okuba siriyasi. Bano abakifeesi basula mu myala gya mukoka. Mukoka abayitako nga bali eyo wansi baakuvuba buvubi nga ngege. Ate buli gwe bakwata abaako kye yeeyita. Abakifeesi balimu bayinginiya, mulimu bapasita. Kati pasita ekimukubye empi kiki. Abapoliisi balowooza abaana abato tebalina kubuulira njiri. Amen. Abantu b'omulembe guno. Ye bannaake, edda ennyo mu myaka gy'ekyenda waliwo akaana ke baayitanga bweyinda nga kabuulira enjiri ku myaka etaano bubaka ddawa. Yo oba lwaki buli akumba abaanyiize paleedi ebayampaka oba enjala y'eba ebaluma. Mukulike eyaba abadde mu kulayira. Vicks Kingo eyali awa mabiriza amagezi enkambi yagidduka mu dda n'addayo mu NRM. Mabiriza emikolo yagizize. Ono si eyali baba badi bulaako ono. Naye tunaabatiisaawe mulaalo ate abadde kololo. Uhuru Kenyatta bwe yazze Kenya yabagambye ava kololo ekisangibwa Entebbe. Baavumye oyo ku Twitter alabika akyekwese. Saluvaakirwa obwedda asaba emikolo giggwe addeyo si kulwanga liyakamasha awamba Entebbe. Ye Uncle Bob yataddeko alamu ku ssimu emuzuukuse yalaba alaba dda abalayira. Magufuli ye alabika yazzeeyo akaaba. Mbu ssente nnyingi ze twatadde mu mikolo gy'okulayira. Otwo tuwumbi twa ssente twokka mbu olwo twamazeewo nnyingi. In fact aboogerera ebintu bwe bityo mwerinde nnyo. Omusajja n'ova mu nyumba yo n'ogenda mu nyumba y'omuntu omulala nti kola bw'oti kola bw'oti oba musiru wa kika ki? Tugenda kwekuŋŋunga bannakazadde b'eggwanga. Museveni tagenda kulayira Uganda yonna tukisazeewo. Ogamba temwasembye nakyo. Museveni atufuze tagenda kufuga baana baffe naye ffe katufiirire eggwanga lino ndi omu gw abagenda okulufiira tajja kulayira mbalayiridde wano. Osaga jja kubafuga emyaka 35 mpozi musenguke. Ogenda kunzita nze sigenda kukkiriza kulayirako era ngenda wali eri ku palamenti oba ninnya bakuba kweyambula kweyambula. Gye mwekwese temugeza ne muvaayo. Gye nalira zungulu.